Bana yimwasuze mutya muli mutya kasubire muli bulungi zaseri bulungi naka nozera ne vibe yange mugiraba ina ebizibu emulaba nti kabi nnyo bulijjo manyi ndi mulavu eyaddala ujjo ndi mulavu kati kuba kye kintuuseeko ne naye nga nalayira kwagala musajja ono ng'ovuddeko bino ebya TikTok bye mbagamba naye ekituufu kiri nti mbadde ne boyfriend wange nga mwagala ofiirawo ega yankubidde eggulo yangambye omulimu gwaweddewo so yayavuwadde ebyaddala yayavuwadde completely bulijjo mulungi ewo yangambye ekigambo ekyo ngamba oba bulijjo njagala kikino nalowoozezza nnimba nti kirabika olw'okuba tandaba mu Uganda ndowooza ayagala kunkema naye nagenza okunoonyereza ng'ekituufu kiri nti gayo omulimu gwaweddewo nenda bwobwavu nasuze ndowooza nkedde ku makya okunoonya laavu mu mutima nga njirina njagadde n'omukubira ku ssimu bambi mugumyegumye ne kigaanyi ngamba wayi kasita ku TikTok njogere ebyange byamanyi ekituufu kiri nti bujjo siri mulaavu kati bulijjo ndi mulaavu naki kuba gayi bujjo ne wakiitinga nze tebindya nga tebindya mbadde mwagala nga mugamba n'omugamba nti mwagala okusinga maama wange naye kasita yangambye nti obwavu bwayingiddewo bambi ekituufu kiri nti omulimu gwaweddewo siri mu kuseka naye ekituufu kiri nti omulimu gwaweddewo ate bano aba diguli tasobola kukola gino mirimu gya layisi yasoma kampuni gy'abaddemu abadde akolera mu kampuni y'amaanyi so kati yamuwandiiseeko erinnya ebbi okufuna emirimu kizibu nnyo bannanga omutima gwage gwakyuse noonyeza omutima mu buli kawago wonna wonna sigulaba mwekyekinge mujja kudde mulowooze mwe mulaavu kumbe nga muli mulaavu na birala kangende ngezeeko okulya te munaye waavu bujje n'okulya kugaani nyongezeeyo n'ennaku zange sigenda kukomawo Uganda kati soke ndabe abadde mulaavu yafuuse laavu weeraba yakubaddira nga njira nnoonyereza